Nange nyine mpewa yachu wanuka nempe wayachu wanuka ya amanyi. Mu weekend nya mu mulundo ogu nenda gedda galali nyino okubo abantu. Ishegedde. Byenye kutwala sinza ino kukola ko nganze ngo muntu nayo muntu ngo like mpewo yana kayima inbox me buli chimwe genda gagawala buli chimu gwetereza butereza mpewo ze wamwe amusingo ugenda kufuna omusajja tofayo adaba no bajaja bo like mpewo omukwano bakufunira omusajja tomanya java Gambori omwana lw'olubugo alwali wali mu kisenge nga yalawo olubugo ajjayo bwo obubbo muyiwe mugana amata ndeni nzija so enambelizira musanvu musanvu munana abaagala ebizigo ba sweet abaagala ebizigo enambelizira musanvu musanvu munana asatu munya namu mwenda asatu mwabaagala okusamira sobola okulagirira woyina okugenda ebunyaruguru Oshagade ebunyaruguru ebunyaruguru bana ebwo litambula ko lunaku lwa litambula ko ne bakugamba nti oli bwoti ne bwoti ne bwoti mujja kuva mwe bya byakisirungu mulinza Yesu bajaja bafa balinza Yesu takomangawo ndabye bazadde bafe bafudde nga balinda mukama katonda taddanga Oja kulinda Yesu mpaka lwoli fo bwavu Oja kulinda Yesu mpaka lwoli fo bunaku banange ebyo bye muwoza nze mune sisange yagenze ebweru ali mu America mukwano bajaja bateme kubo guno omukisa guva mu kika muleka kugamba ngu guno omukisa gwa Yesu ngu guno gwaki no guba gwachika mukika kyamwe ne bali bamu omugago omu kubana bona be muri zara kulika alibo omugage ero omu bakuba mwa basinga temwezula Oshagede Soka mwe mugenda abalokole ne baba buza bali mukusaba sente baba kola mu sente walayi mudde ku bujajja nze ndi mukazi mu kigempe we mbonya bonyeza empewe mbonya bonyeza nenzikiriza mama wange musumba natusa n'omugobe wange taddawo kunsabira ngundi mulwadde kuba buli wansabire ninya bubi n'entulugunya kubanga bwajja wange n'ansabira mmale ennaku ssatu nga simuwa tutakunywako n'anyiga kasinza okunzija mu bulamu bw'ensi eno ate nze kambabuulire empewo esobola okubonyabonya bw'etakubonyabonya soba obonyabonya omwana wo kati nze abaana abange saagala ate bayingirire ku bujajja osegedde ku bukojja saagala empewo z'obukojja zibakwate nyina kusamirira mpewo yange nkigwemu bw'omu yes saagala